masoro kwa kato tusa kama uli raga familia ndo biyo eyo ndo biyo jobo badde jota badde tokeza kwa kato tusa kwa mpola mpola ndo keza okubago mani what happens in your communities ya yeah. Omukula banyikidwa nga David Katuma Katumwa yes ono msajja yonuku basajja ba sportsmen abatunda ebya amaguzi rumatagana nebya bizanyo Katuma Sports Center era nga yegulide erinnya kwecho n'okusponsaringa ebigulu okusponsaringa abayimbi okufaanira polisi z'enjawulo omukulu ono saagala mwerabye tajja kuba MP n'asala municipality ne wagenda okujja bandafu omukulu abanyikidwa nga wakaibu so yoyo mukulu David Katumwa agenda okubanga jja naye onaku nakuzeruzi sekemaruga polisi ya mukute yawawabiddwa omusango ku polisi omusango guno gumuwawabirwa gwekuusa kukubula k'omwana omuto ow'emyaka 16 yes of which bazadde b'omwana ono balumiriza David Katuma mbu ayinza okuba badde n'enkolagana y'enjawulo n'omwana ono abadde nga mukwana okusinziira ku bali mugenda maaso amanya g'omwana gasirikiddwa sinza kuzo kubanga omusango gukyali gukyakula bukuzi saako ne n'omukyala maama omwana ono agalimu okuba ngaakola mu luzira akolera luzira nakawa municipality gyakolera naye ng'apangisa mu kizungu neiba wa David Katumwa okusinziira ku mpozi nga bwefuluma yeeyo kigambibwa nti muwala wono omukyala wemyaka 16 waliwo ebirumirizibwa nti yabula n'abulire wa Katumwa eriyo n'abalumiriza bati baneighbors abagamba nti omwana ono baali bamulabyeko mmotoka ya Katuma ng'omwana ono omuwala yagula 26 September abo kye bagamba nti yabulira wa Katuma nga baba aloopye omusango ku polisi y'ekizungu okitegeera so Katuma nga ye David yakkiriza ku polisi nti kituufu omwana ono alumanyi kubanga mukwano gwa mutabani wadde nga famire egamba nti omwana ono ayina essimu y'ebbeeyi nnyo ku mwana atasoma ngo n'essimu ayinza kubanga agijewa kati story za allegations ezirumiriza Katumwa mbu eida hizo kuba aine enkola gano n'omwana y'enjawulo oba mbu ya kusobyako ne bagwade polisi yaganye okumugulako omusango okusobyako naye Katumwa yakkiriza nti omwana kituufu yajjako ewuwe mwebyo ebiseera yajjako ewuwe ng'abuze ng'anyigidde famire ye waka nadduka mbu Katumwa akusa kuba agamba Katumwa agamba nti ye yagamba omwana ddayo toyinza kusula wange era Katumwa agambe ewuwe omwana atakola sitaali yo Katumwa yagenze polisi okwe reportinga polisi ekatu niyo mukizungu orders ne zifuluma okuva ku mutumizi wa polisi ekatu nti bagende bazeebyo bagende ba infact yalagiddwa akwatibwe then nakkiriza n'abagamba mwa mwagala kwaza mugende mwazeeko ne wange omwana takola ki taliyo naye ng'emboozi ezongera okufuluma naddala ku nsonga ezavudde ku polisi ziraga nti era n'omwana still ye ne stepfather we kubanga taata wo omutuufu si gwabeera naye maama w'omwana ono ne taata w'omwana ono bayawukana omwana ali 7 okwensi fokusi omukazi n'afuna omusajja omulala naye mu enkolagana wakati we ne taata yagaana era mu polisi we bali ku polisi omwana agenza kubakobya nnyonnyola yagamba itadda waka kubanga yakowa taata w'omuto so poli tebana bakugula Katuma omusango guli awo guli siriyasi naddala guno gwekuusa ku rape oba ku defilement gye bamuteekako tebana kumugulirwa kubanga polisi egamba nti omwana tannakola tannalabika kyekisooka tannakola statement yonna ku polisi kati bayinza kugula Katuma omusango gonna newakubadde mu polisi yamukutte agira agiyambako mu kunoonyereza ku keesi eno n'ensonga bwe ziri so maama omwana yagamba nti yasobola okutracing enamba omwana gy'akozesa naye bw'amukubira n'amubuuza oliwo omwana tatayanukula wawaali oba okitegeera tayanukula wali so ye mukulu oyo omukwano gwammwe ennyo David Katuma NPP nansala municipality bwatera abeere nemba nansonga za polisi ezekuusa kukubula kw'omwana olumiriza nti yandibanga aliwe oba yandibanga alinawo omukono mukubula kwe samu yeeyo webityo webiri naye nga bino byonabina you expect such stories to upcome naddala obanga oli mu bintu bya politics oba osobola okwambulesa yonna era n'okubeera ngaoli very careful and attentive mu bizookola n'ebyoddukanya